Kano tukawulirize n'obwegendereza bungi nnyo nnyini ddala okusobola okugenda maaso n'okuba nti tukafunamu ekikulu mu ggwanga lya Uganda. Ekintu ekitera okukuŋŋaanya abantu ne bakkiriziganyiza wamu ne we baba nga bava mu biti eby'enjawulo wabula ne bawuliziganya singa omuntu aba agenze maaso n'okuba ng'akyogerako gwe mukwano gw'ebikukujju, abasajja okwagala basajja bannaabwe n'abakyala okwagala bakyala bannaabwe. So angenda kubiyita ebisinnanka, kyekigambo kye ŋŋenda okukozesa okusobola obutaleetera mbeera yakuba nti nno ebigambo bino bisobola osikaaningibwayo ekitimba okufuna obujjuvu bwa byonna. Omukulu His Excellence Bobi Wine, nja kujjukizaako nti ebbanga ddene abadde amujjukira bulungi. Omwaka gwali gwa 2014 yafulumya akayimba akaali kawakanya ebisinnanka, era bwe yakafulumya yali agamba nti kyali kigwanidde abali b'ebinankani bino ogenda maaso n'okuba nti babakubanga amasasi singa baba basangiddwa. Amujja kulujukira oluyimba olwo Bobi Wine lwe yayimba. Ebigambo sisobola kubiddamu olw'ensonga nti intaneti ebeera ebisikaaninga era basobola okumanya biki byoyogerako. Oluvannyuma lw'oluyimba olwo nno Bobi Wine lwe yagenda maaso n'okuba ng'ayimba n'agamba nti singa omuntu asangibwa ng'ali ebisinnanka asaana kukubwa bukubwa masasi oba okusibwa obubi ennyo, Bobi Wine balekeraawo oba abazungu bamusiba ne bamugamba nti tadda mu Bungereza, United Kingdom. Abamu mmwe mugiyita buyisi London, wabula ebeera United Kingdom. Oluvannyuma lw'emyaka nno 10 bukya Bobi Wine asibwa okugendayo, yazzeemu okuweebwa omwagaanya n'addamu n'alinnya ku ttaka ly'omweru e Bungereza. Wabula ebigambo bye yatuuseeyo n'ayogera bitabudde abantu bangi nnyo nnyini ddala, omuli Bannayuganda wamu n'abantu abawukanya ku nzikiriza, era abantu abagamba nti ebisinnanka tebirina kugenda mu maaso nakubanga byegazaanya mu nsi. Ntegeeza omusajja okwagala munne n'omukyala okwagala mukyala munne. Bibino sisobola kupuleyingira bu audio bwa bigambo Bobi Wine bye yayogedde oba aba BBC bye bayogedde, olw'ensonga ebintu ebyo birina copyright. UBC ebimu ku bitongole ebisinga okuba ne copyright ku kitimba. Singa nkuzanyira ebintu ebyo, UBC ebeerako vidiyo eno egenda kugisangula oba ebeera ejja gijjayo lwa copyright. Kati kyengenda okukola, nakuwandiikidde wansi ebigambo bye babuuzizza Bobi Wine n'ebigambo Bobi Wine bye yazzeemu. Kati nze ngenda bikusomera mbikuddize mu Luganda osobole okumanya Bobi Wine wayimiridde ku nsonga ey'ebisinnanka wetwogerera. Ojja kujjukira nti Bobi Wine yabadde yakatuuka e Bungereza, yasagambiza oba yalaze okusanyuka okw'ekikula ekya waggulu olw'okuba nti oluvannyuma lw'emyaka 10 kati ate azzeemu okuba nga akkirizibwa. Ojja kujjukira nti waliwo gye bayita Home Office oba office eyo eya UK be baamugaana okuddamu okulinnyayo olw'oluyimba luli lwe yali ayimbye lwenkugambyeko. Wabula balooya ba Bobi Wine awamu n'abalwanirizi b'eddembe bagenda maaso n'okuba nti bateeka pressure ey'amaanyi ku Home Office e UK esobole okuba nga ekkiriza Bobi Wine okuddamu okutambula. By the way, woolaba ayimiridde yabadde wali ku BBC, ku studio za BBC mu United Kingdom. So mbadde kugamba nti balooya bano baatoba nnyo okulaba nti Bobi Wine akkirizibwa era aggyibweko ekikwa, olw'ensonga bagamba nti yali agenze maaso n'okuba nga yeetonda olw'oluyimba lwe yali ayimbye olwali lulagira okuba nti nno abali b'ebisinnanka bagenda maaso n'okuba nti nno bayisibwa obubi. So Bobi Wine bwe yatuuse bamukyazizza ku mukutu ogwa BBC, era wano nga yabuuziddwa ebibuuzo ayimiriddewa ku bantu bano abalya ebisinnanka bino. Bobi Wine yasookedde ku luyimba lwe, bye bino ebigambo bye yayogedde. Yagambye nti nno, "I wrote the lyrics and sang them. I took responsibility. Certainly we grow and transform. I have always mentioned that I am a product of very many second chances. I want to be known for a leader that is respectful and inclusive of everybody." Awo we waleese obuzibu, abantu ne bamutabukira ku kitimba. Bobi Wine yagambye nti, "Nawandiika oluyimba olulwanyisa ebisinnanka era ntwala obuvunaanyizibwa olw'okuba nti nze naluwandiika era ne nduyimba. Wabula njagala obategeeza nti tukula era ne tukyuka. Ebbanga lyonna mbadde nga nkyogera nti ndi muntu aliwo ku lwa chance ennyingi, olw'okuba nti mpeebwa nnyo zi chance oba zi second chance." N'agamba nti, "Njagala kumanyika ng'omukulembeze awa ekitiibwa era akkiriza buli muntu." Okawulidde? N'agamba nti ayagala abeere omukulembeze oba amanyike ng'omukulembeze awa ekitiibwa era akkiriza buli muntu. Ojja kujjukira nti abantu abali b'ebisinanka batera nnyo okukozesa akantu kali akamanyiddwa nga inclusion, nti buli muntu alina okutwalibwa mu bujjudde mu nkula ye. Era yayongedde n'agamba, "Of course this is now the same thing. I'm tussling it out with General Museveni, who deliberately sponsored the law." Nti n'agamba ye nga Bobi Wine eno y'ensonga gy'ayimiriddeko ey'obwesimba, era nti akyagenda maaso n'okutoba ne Mwami Museveni eyakkiriza etteeka ery'ebisenanka okuyita. Bobi Wine yagaseeko nti, "I didn't bring it in the interest of the people of Uganda, but to target opposition. He knows he can use it to crack down on anybody perceived to be friendly to that community." Bobi Wine agamba nti Mwami Museveni yaleeta etteeka ly'ebisinnanka mu Uganda, mbwe ekyali muleesa n'alisponsoring oba n'aliremerako lwa nsonga nti yali ayagala kutargetinga bano ba Bobi Wine ab'opposition, olw'ensonga nti yamanya asobola okukozesa etteeka lino, Mwami Museveni, okukwata bano ba Bobi Wine na buli muntu yenna ow'omukwano eri abantu ba community eri abali b'ebisinnanka. Kati nno wano munnamawulire wa BBC we yabuuziza Bobi Wine nti, "Ssebo, oyogera bw'otyo olinga alaga nti toli ku side ewakanya bisinnanka, naye ate ba MP ba NUP bawagira etteeka lino ne ligenda mu maaso n'okuba nga liyisibwa mu paalamenti, etteeka eriragira nti omuntu wasangibwa ng'ali ebisinnanka wakusibwa mayisa oba ayinza n'okugenda kalabba." Kino Bobi Wine yakizeemu bw'ati, wuliriza bulungi. Bobi Wine yagambye bw'ati, "Sure, in my party I have MPs that are working with General Museveni." Bobi Wine we yabuuza nti lwaki etteeka ly'ebisinanka lyayita mu Uganda ng'ate ba MP baba NUP bennyini bennyini be bagenda maaso n'okuba nti nno basayininga ku tteeka lino oba ne bakkiriza liyite. Bobi Wine yagambye nti mu kibiina kye ekya NUP mulimu ba MP abakolagana ne Mwami Museveni, era nti bandiba nga be beekobaana naye etteeka ly'ebisinnanka ne ligenda mu maaso n'okubanga liyita. Bobi Wine teyayogedde ba MP abo abakolagana ne Mwami Museveni abaleetera etteeka lino genda maaso n'okuba nti nno liyita, wabula alina we yagambidde nti, "It was brought targeting the opposition, and that means that anything I say about the law not only puts me or my family in harm's way." Bobi Wine agamba nti etteeka lino baalireeta nti si ku targeting opposition yokka, wabula nti kitegeeza naye kennyini nga Bobi Wine owa opposition baalireeta nti waalyogererako nti lijja muleetera obuzibu ye wamu ne famire ye. Bobi Wine wano we bamubuuliza akaboozi, akabuuzo akabadde akazibu ennyo. Munamawulire wa BBC yabuuziza Bobi Wine, munamawulire wa BBC yabuuziza Bobi Wine nti, "Ssebo, singa ofuuka pulezidenti wa Uganda, etteeka lino ery'ebisinnanka eh? Etteeka lino ery'ebisinnanka, mbeera ki gy'oyinza okuteekawo?" N'agamba nti, "I will be very cautious because I know it was largely targeting the opposition, mainly myself." Nti singa Bobi Wine afuuka president, kyayinza okukola ku tteeka ery'ebisinnanka nti abeera ajja kubeera mwegendereza, olw'ensonga akimanyi lyateekebwawo kutargetinga ye. Ojja kujjukira nti etteeka lino eryateekebwawo mu Uganda livunaana abakozi b'ebikolwa eby'abasajja n'abasajja wamu n'abakyala okubeera nga begirawo, era n'omuntu yenna ayinza okuba nti abitumbuula. Wabula bangi abawulidde Bobi Wine ng'agenda maaso n'okuba nga ayogera bagamba nti Bobi Wine ekyamwogeza bino byonna tayagala kunyiiza bazungu, kuba ye akimanyi baagala ebisinnanka bino. Era mu abalabi b'emipiira mu UK mukiraba nti ebiseera ebisinga abazungu bakozesa ennyo langi ezitumbula ebisinnanka bino, nti ne mu mipiira gye tulaba balaga ne bakaputeni waliwo lwe bajja nga bataddeko obuwero bwa bakaputeni nga butumbula ebintu bino. Era baga buli muntu asaanidde, oba muli wannanka oba si muli. So Bobi Wine ebigambo ebyo nno oluvannyuma lw'okubyogera bimutadde mu katyabaga. Bannayuganda bangi beekumyemu omuliro ku Twitter ne walala. Ba CD omusunsuzi linnya lyange, agaliwo likinga video.